ebitongole bya security mu gwanga bivudde ne bye defendinga kubigambibwa nti bano bakuba ba suspect amasasi nga balina ekigendererwa ekyokulaba nti babatirawo. Bannayuganda bagamba nti ebitongole bya security bikuba ba suspect abantu abateberezebwa okubeera abatujju wabula nga balina ekigendererwa ekyokulaba nti bano abantu bafirawo, naye oluvannyuma ne bafulumya report nga bagamba nti esonga lwaki babakubye amasasi babadde bagezaako okuresistinga okubakwata oba babadde bagezaako okulwanyisa abo ababadde bagenze okubakwata, esonga lwaki babakuba amasasi. Baba ojukira bulungi emabega kwao walio abasajja babiri abakubwa amasasi ne gabatirawo, era oluvannyuma report ya full mangera ganti bano babadde baba suspectinga okubeera abamukwabo abatuusa obulumbaganyi ku jeno Katumba, wabula mu kugezako kubakwata babadde bagezako ku resistinga, esonga lwaki babakuba amasasi. Era tubatulyawo ne tulira nti waliwo omusajja eyakubiddwa amasasi, era n'omusajja esonga lwaki baamukuba amasasi poliisi yavayo era nefulumya report oba ebitongole bya security ne bagamba nti ono yalina enteekateeka y'okulaba nti atulisa bomu nga mazika ga General Paul Lokech gagenda maaso, wabula mu kugezaako kumukwata n'agezaako kudduka, era yesonga lwaki baamukuba amasasi. Just wano juzi nga bomu bbiri zimaze okubwatukira mu kibuga Kampala, wano ku CPS ne ku Parliamentary Avenue. Police n'ebitongole ebirala bya security bakuba omusajja amasasi mu bitundu bya Nansana nga bagamba nti ono naye abadde n'enteekateeka y'okulaba nti atulisa bomu, nga bagamba nti naye abadde omu kwabo abatujju naye ng'alina enteekateeka y'okutulisa bomu, wabula bagamba nti esonga lwaki baamukuba amasasi era yali agezaako okulaba nti alwana nabo ab'ebitongole bya security, era ensonga lwaki baamukuba amasasi. Ku lwokuna olwa wiiki eno era gye twakakuba oluku ku mutwe twafuna amawole nga galaga nti Sheikh Muhammad Kirevu baamukubye amasasi, era poliisi nevayo nefulumya report ng'eraga nti ensonga lwaki baamukubye amasasi baamususpectinze okubeera omukuba ku bantu abasiposaringa ebikolwa ebyobutujju ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda, wabula mu process y'okugezaako kumukwata yabadde agezaako ku resistinga, yesonga lwaki baamukuba amasasi. Wabula oluvannyuma lwa poliisi okufulumya report eyo, abafamire y'omugenzi Sheikh Muhammad Kirevu ne bavaayo nabo ate ne bayogera ebigambo ebirala ne bagamba nti poliisi byeyogedde bya bulimba, era yesonga lwaki bannayuganda bavaayo ne batrying okomentinga ku nsonga eyo ey'okulaba nti omuntu bwabanga suspect temumutta, musoke mumuwe chance muwulire side ye, era omuntu bwabanga suspect lwaki muba mumutirawo mumukwate asobole kubanga ngababulira abantu bakola nabo, muyinza omukwata ne mumukuba amasasi ate ng'alina abantu bangi bakwatagana nabo mu public, era yesonga lwaki bannayuganda bagamba nti kino ebitongole bya security kibakola okuba ba suspect ne babatirawo kibi nnyo. Wabula ate police oba police spokesperson Enanga Fred Enanga yavudde n'agamba nti na defending ebitongole bya security n'agamba nti esonga lwaki bakuba bano ba suspect ya masasi, agamba nti ba suspect abasinga bano babeera dangerous nnyo, si bano ba suspect ab'obulijjo betumanyi nti bano abazi obusango ababi b'enkoko, agamba nti bano ba suspect balina skills z'amaanyi, balina tactics z'amaanyi, babatendeke, era esonga lwaki babakuba amasasi abasinga agamba nti babagezaako okulwanyisa ababagenze okubakwata, era yesonga lwaki baba bakuba amasasi bagezaako kubajja kw'emundu babalwanyise. Era Flavia Byekwaso era omwogezi wa UPDF naye y'omu kwabo abavuddeyo nga bagezaako kudefendinga ebitongole bya security nga bagamba nti bano ba suspect babeera dangerous nnyo, era mu kubakwata babakwata n'obwegendereza obw'amaanyi kubanga agamba nti bano bokola ensobi bayinza okuleetawo obuzibu bw'amaanyi, era agamba nti ensonga lwaki babakuba amasasi abasinga babagezaako okuresistinga okubakwata. Era Flavia Byekwaso agamba nti omuntu singa akiriza ne bamukwata mu mirembe tewali nsonga lwaki bavaayo ne bamukuba amasasi, era agamba nti okumukuba amasasi kitegeeza nti abadde aresistinze okukwatibwa, wabula ensonga z'obwezitibwe ezikyali naye bannayuganda bataddewo pressure y'amaanyi ku bitongole bya security baveyo banyonyole ku nsonga lwaki abantu abateberezebwa okubeera abatujju babakubirawo amasasi nga balina ekigendererwa ky'okulaba nti babatirawo ate nga tebanabana kubajjamu information eyinza okuyambako kulaba nti bafuna groups ze bakola nazo, zo esonga zo bwezityo bwezikyali naye bannayuganda obunkenke bukyali bw'amaanyi, security
bebu za chichi echigenda maso kubanga bomu zo zichari bomu abantu bachari kubunkenge na abamu tibachi agala kudayo mchivuga kukola mu business zawe abamu tibachi agala kulinya bus na ye embera sofa wetu wichari na fe the bus yuji wetu lio kulaba ntukutusako esonga nga waziri gwe atanaba kusubscribinga subscribinga onyegene ukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona wano ku the bus yuji nawe aina opinion yo genda mu comment section okomentinge kusonga.